Sida Walujo omutandisi wa Network of Allied Women Investors Uganda ngabatunulide nnyo okusitula embeera z'abakyala ategeeza nga ebasomeseza abakyala okwongera ku buyiiya saako n'omutindo. Singa tubasomesa ebintu eby'emikono, entereka y'ensimbi na butya bwe basobola okukolaganira wamu ng'ebibiina eby'omwegasiko n'okubiwandiisa mu mateeka. Era tuyambako omwana ow'omuwala okuyiga ebintu eby'emikono abeere ng'asobola okugasa mu bwangu. Ruth Nkoyoyo Kigongo akulira abakyala mu ggombolola y'e Kawempe afalaasidde abakyala okwettanira okukozesa tekinologiya olwe banaasobola okwongera ku mutindo gw'ebyo bye bakola. Omukisa guno kkoowoola abakyala mwenna mwenna gye muli. Tujumbire nnyo teknolojiya kubanga ejja tuyamba ebintu bingi. Osobola obutakusasula rent n'osubera ewaka n'okuuma abaana bono balera bulungi ng'ate bw'otunda ebintu byo. Omwami wa Kabaka akulembera eggombolola ya mitube etaano Kawempe Ntege Benon Sempala asabye abakyala okweyambisa ebifo ebitono bye balina okusobola okwekulaakulanya. Nga nkubiriza abakyala nti ekikolwa nga kino maka g'omukyala ono atugambye waggule nizo kujja ne mulambulako ate ne muddayo ne mukola namwe obulimi obufaanana bwe butyo. Mwano kindabyewo bingi nnyo byatagula ennyaanya ndowooza avunza nako oba n'okutunda nako. Oweekitiibwa Lukwago Jane Francis akiikirira essaza ly'Ekyaddondo mu Lukiiko lwa Buganda asabye abakyala okufaayo ennyo mu kukuuma obutonde bw'ensi. Lukwago agamba nti kye kiseera abakyala okwenyigira mu bibiina by'obwegassi. Obuyiiya tujja kufumba bulungi ng'okwekkereza nti omuliro ogwijjira mu liina eryanda gubeera gutambula mpolampola ate nga gufumba nnyo n'amaanyi. Bangi muli wano mulina ebiina eby'enjawulo weewaawo weewaawo bannange otambulira mu bibiina tufunamu nnyo. Teyi akulira abakyala Agnes Kyembugwe akubiriza abakyala okwettanira okutambulira awamu okusobola okwekulaakulanya. Balunda balina programs nyingi zetulambudde kubanga twatandise essaawa 3 ziweze zigenda kwera essaawa 10 nga tukyali mu kulambula. Emirimu mingi gye bakola era nga twebaza nnyo omukyala akulembera ekitongole ky'abakyala mu Kawempe n'omwami ow'eggombolola. Uganda chafata nafe tuchikumega. Florence Nabali, Delta TV, Amasukuru.